Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine yeyongedde okubanga ayambalira poliisi eyeggwanga erya Uganda. Bwe yavuddeyo ate mwatu n'agamba nti poliisi ng'erumba aba opozisoni eba ne ttiyaggaasi n'ebeera n'amafuta byonna bibeerawo mu bujjuvu. Naye okuvaayo okuyamba naddala bannayuganda ate naddala bano abapoliisi eyeebusiika ababadde bakubwa ababadde babbibwa ate mu mbeera eyo genda okwekanga ng'ate essaawa eyo baba tebalina eyadde amafuta mu mmotoka era nga okusinziira ku mbeera eyaliwo olunaku olwo lwe baalumba poliisi eyo eyeebusiika kigambibwa n'okuba nti poliisi yaabwe oba patre ezaaliawo temwali mafuta yadde era nga mmeeya eyavaayo amanyiddwa nga Robert Ssekitoleko eyasobola okuba ng'ate ateeka amafuta mu mmotoka eyo owa MP owa Bunanika County Bunanika County yasobola okubanga ateekamu amafuta naye nga bulijjo wano we basalako opposition ate mwatu buli kimu kibeerawo mu bujjuvu ebintu nga bino n'agamba naye erujja ku kyalumu byonna birabike nti bitereera so mu mbeera eyo omukulu Bobi Wine bw'atyo bw'avuddeyo n'abanga akakasa poliisi eyeggwanga erya Uganda ku mukutu likinga commentinga era mwatu subscribinga.